Enkuba yafukumu kwa omwezi oguwedde ye yaleeta amazzi okwanjaala mu nnyumba ezisinga obungi mu bitundu bino eby'ebukesa nga n'ekyasinga okugireeta lwe luguudo lwa Apollo Kaggwa oluli mu kukolebwa. Oluguudo luno olw'okulutindira n'ettaka eriwera amayumba agasinga gadda wansi waalwo. Kale enkuba bwe yafukumuka ne weesanga nga agasinga gayanjala mu nnyumba ez'enjawulo. Naye luli edda baali tebannakola luguudo olwo. Amazzi gaali gatambula bulungi era tetufunangako kizibu kyonna. Naye okuva lwe baakola oluguudo olwo ne tutandika okufuna ekizibu kino eky'amazzi. Ensonga nti baateekamu obugoma butono, tebassaamu gagoma ganene, temuyita na muntu. Owulidde? Bwoba kubira omulanga tebafaayo era olulala nze kennyini nze nafuna abantu ne bagenda bazibukula ne bajjayo kasasiro. Nalongo Matovu y'omu ku batuuze abaakosebwa embeera eno ku myaka gy'egisoba mu nsanvu. Akaluubirizibwa okukolera emirimu gyonna mu maka ge gano anti n'olwali oluggya wammaggwe lwabuna amazzi era kati ge galufuga. Bajje bazibukule emyala n'eri yonna mu luguudo wansi bayitewo kubanga ekizibu kyonna kiri wano ewa lwakafuuzi baagenda ne bateekawo obugoma butono ate nga bwamakoonakoona. Eno ye Uganda abantu bona bagenda baddukawo. Ono agamba n'okugenda obugenzi mu kisenge gy'asula oba okutuuka mu nnyumba ye alina kulinnya ddaala limusuule mu nnyumba naye nga mutabani w'ono amuyambako abataliiwo akaluubirirwa bya nsuso. Wakati kuno kubanga kukunamira abantu omukazi omukulu ng'owala mpa amadaala bw'oti kuba onoonya aw'okuyita. Agamba ye n'abatuuze abalala nti entabwe yava ku myala egyafunda n'egimu okuzibibwa ettaka erimu olwo amazzi bwe gatandika okunoonya we gayita gekata mu nnyumba zaabwe n'okubakosa ekyenkanidde wano. Oluguudo lwa Apollo tewali atamanyi wano we lwasooka okufa we lwayonooneka ennyo awo we wali obuzibu. Manya kati embeera we yatandika ebigoma byonna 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 byaziba kesi tefaayo kubirongoosa. Jjajja agezaako enkuba singa yabanga etonnye n'alaba mu mwala waliyo amazzi yagezangako nga basobola kunoonya abakozi abakola nga si ba KCC n'abeesasulira ssente. Oyagendanga eri kulaba ba KCC ne bagamanya tuyinze budget tusooke tuteekeyo ssente ebya ba KCC ebyo babeeramu. Enkuba we yatandika kutonya amazzi we gatandika kujjulira abaana nga batandika kweralikira bonna baddukawo wano bonna ne bagenda n'essente ebintu byonna ne byonooneka. Agenda mu kkooti owulidde kuba pulaani y'ennyumba njirina. Sigamba nti sirina pulaani ya nnyumba. Sandizimbye ennyumba eno nga site kanso tempadde eki tempadde pulaani. Naye ndaba ennyumba yiye etandise okukka ku mwezi omulamba eri mu mazzi. Nalongo Matovu agamba enkuba eno yamuwaliriza okwewogomako ewa muwala we kyokka olw'okuba ate waliyo mukoddomi we tasobola kubeerayo olw'obuwangwa. Mbeera wa muwala wange esegguku bwe mba nsobodde naye kati bengeri gy'aliyo naddukayo ne nkomawo wano nsula eyo mu kaluumu kali waggulu eyo mwe nsula era bwe mba nsifunye maanyi galinnyamadaala mmala n'ennaku bbiri ssatu nga sifulumyeko wabwe. W'abadde atundira ebintu eby'enjawulo okusobola okubeerawo mu bulamu okuva enkuba lwe yamukosa bw'eti wamma n'ekyo kye yali atunda takyakisobola. Abapangisa abamu be nali mmanja baafuna akachansi ne bagenda nazo. Embeera efaanana bw'eti ye yawaliriza Minisita w'eggwanga Robinah Nabbanja okukaayuka gye buvuddeko n'okulangira abaali bakola enguudo okuzikola akasoobo ate ne zongera okukosa abantu abalala. I'm telling you.
government has lost its name in Kampala. Can't you see? Can you imagine they compare us to Rwanda? Can you imagine? Please, we want brothers on the road. I want to see you work. That's all. So do you have paid your workers? Do you have... The other time I told you I had not paid your workers. Do you remember? I fixed that information. Mukisera kino nalongo matovono tachaina chakola okujjako okusigalanga sule wamuwalawe waliyo obuko.